simanyi. Kale yimuka tugende, jangu yimuke. Yimuka tugende. Yimuka tugende taata. Yimuka. Bagambye maama. Nina tebansanzeewo mbadde ngenze kunoonya ndagala tulabike nga tusobola okwebika. Abaana nazaala abaana bano abalongo, taata waabwe n'andekawo, kale twayawuka ne taata waabwe n'andekawo n'atuddukako n'agenda, nali mu muzigo netandika okukola n'abaana bange, tumanye okufunayo ennimbi ne tulima ne tupakasa era nensobola okubeera nga nzimbawo akayumba kuba nasooka mu nnyumba ya ssubi, kati nenfunayo kasente nenzimbawo kano akayumba, naye embeera gye ndimu era neetaaga ennyumba, ndi wafunda, abaana ndi nabo, tumanyi ekyokulya tewali, emmere tugulangule, kaakati era lwemba sikoze tetufuna kyakulya, lwembaawo mulwadde ate nze maama nze taata, buli kimu abaana baabo bakuze balina ebyetaago bye beetaaga naye era sobola kubimala. Ano bwe yamanya nti nzadde bano abaana abaliko obulemu n'andekawo n'anvaako n'agamba bo tebazaala baana bwe bati, n'anzirukako ne ntandika okutoba n'abaana. Emyaka kati ndi mu 15 nga nze ndi nabo, mmanyi okusala endagala ne ŋŋenda mu kibuga nendeka, kati bali abaana balina gye basomera naye tubeerawo ne kato ennaku ezimu kato musibira mu nnyumba ne ŋŋenda ntunda endagala e Kasubi, naye endagala zimanyi okuŋŋaanako ne zidiba olw'okuba sirina bakasitoma b'amaanyi era nzireka ate ne nziruka okusanga kato bwe nsibidde mu nju. Nagezaako omulekanga ku mulirwano naye baakoowa olw'embeera ya bbi n'obukale n'okwonoona ebintu, era bwe musibira mu nju nsanga ayonoonye buli kimu, ate era kembanguza akatono olw'okuba ndi wafunda nsanga akoonoonye, amabaafu agaasa, amasepiti agakuba ne gayatika.